Fred Kajubi Lumbuye. Fred Kajubi Lumbuye avude na tegeza bana Uganda ngabwa wagude mulukwe lwa deputy speaker Anita Among oloku sisinkana mama wa Segiri Nyamuhamadi abeko ofa jamuwa olunako olwejo nabalitide amaulenga kugamanti mama wa Segiri Nyamuhamadi yatambude nagenda wali ku parliament ngakaba amaziga agamanyi na saba bamuyambe asobole kubanga asisinkana speaker wa parliament Jacob Olanya era oluvanyuma lw'okugenda ku parliament ngakaba amaziga Fred Kajubi Lumbuye agamba nti deputy speaker esawa zino alina enteekateeka y'okulaba nti asisinkana mama wa Segiri Nyamuhamadi abeko ofa jamuwa tetumanyi oba ofa ki wabula agamba nti olukwe yalutegedde era agiza okulaba nti ategeza bana Uganda abali eyo era agamba nti mujja kulaba amawulire agana fulumira ku TV z'eggwanga era agamba nti mwe musirike mulabe ebinavaayo nga bamaze ku meetinga mama wa Segirinya baina ofa gye bagala okulaba nti bamuwa zinesonga alabe engeri jazivamu alabe engeri jakakanamu oye Fred Kajubi Lumbuye agamba nti byonna yamaze kubanga abitegeera bageza okulaba nti ono mukazi bamusirisa mama wa Segirinya Muhammad onda kulejo yagenze ku parliament mu butufu ngali maziga agamanyi nga kikulagira danti ono mukazi alina obulumi ku mutima ngageza okulaba nti mutabaniwe ayambiwa yavude nagamba nti banaye speaker wa parliament oyina okuvaayo labe nti mutabani wange ayambiwa kubanga esawa zino embeera Segiri Nyamuhamadi jalimu embeera yera likiriza ali mu critical condition naye atitasobola kubanga accessinga obujanjabi esonga zo kwezi kyobwezi kyali era ne Segiri Nyamuhamadi kenyini olunaku lwe yalabikirako mu kooti mujukira bulungi ku zoom yakaba amaziga gamanyi nagamba nti naye kenyini tachaina subi tamanyi oba anasobola kubanga akivaamu wabula bana Uganda tuino kumanya nti tusabira Segiri Nyamuhamadi omubaka oweka Wempe North asobola kubanga ngasobola kubanga akiyitamu naye esawa zino baamugana oku accessinga obujanjabi era mama wa Segiri yebuza songa ki eyaleetera okugana mutabani wange okufuna obujanjabi obw'enjawulo abalamuzi bagezezaako okulagira ne bagamba abakulu abatwala amakomera basobole okulaba nti Segiri Nyamuhamadi afuna obujanjabi naye era tewali kikolebwa naye tulabe ntusabira Segiri Nyamuhamadi asobole kubanga ayita mu mbeera eno ye Fred Kajubi Lumbuye agamba nti olukwe yaluguddemu olwa deputy speaker Anita Among olw'okulaba nti asisinkana mama wa Segiri Nyamuhamadi abeeko ofa jamuwa the buzz yuji kwekukyayo okulaba nti kuapuletinga ku songa ez'enjawulo gwakye kumide ku mukutu big up webali nkyokola kyamaanyi baganda baffe abali mu diaspora abali mu nsinga Dubai Qatar Oman take kyemukola kyamaanyi ddala mwebali nnyo kubanga mukye kumide ku the buzz yuji nawe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene kwa deka notification osobole kubanga ofuna updates zonna wana ku the buzz yuji tuberawo 24/7 nga tugeza kutegeza kusonga nga bwe ziyimiridde amanya MC Morio Wendi ne timu yange weri okulaba ntukutusako esonga ezenjawulo tovaako ku the buzz yuji.